ku PROJOURN Media ati mwatungwa mukuru jeno yoweri tibwaburu wa Museveni achari mugwanga eri Algeria ate echiri eno mu Parliament chitokota sichi sani kire chadachi byawuddemu ebiwayi ebisoba mu bibiri olw'ensonga ez'ebisiyaga ezikutte wansi ne waguru esawo zino nga wenjogerera waliwo kye bayita okubanga ba presentinga kye bayita anti homosexual bill biri abiri mu esatu nga temu tutebanna kikola okusinziira ate ku constitution y'eggwanga oba ku constitution etwala kye bayita finance management act kigambibwa okuba nti buli teeka oba buli abuli bill jemu presenting mu parliament ino kubanga egenderwako oba it is accompanied by chabaita certificate of financial implication nga ina ojibawa abera finance minister eranga yumatia kasaija na yate esawa zino certificate yeno eraga nadala estimate of revenue emisolo jitambu zidejitia ate expenditure badetia over a period of not less than 2 years ngeteka lino terina jamuchi munkola libaba bagalo kuyisa certificate yeyo emanyiddwa nga certificate of financial implication eino kubeira wo na ye esawa zino omukulu matia kasaija aganye okulabikako atimoto okubanga bayiseteka lino aganye okuleta certificate yeyo tetumanyi lwaki ayinza okuba omukulu yatunudde tunuddemo ngembalirira ebintu byonna revenue zibichi expenditure ebili mu certificate yeno ngatemo tubyetololera kuteeka lino ngatemo tuwebaliisa oyinza okwekanga nga Uganda etandise okukirira emisinde mu byensimbi abakulu bana abasiyazi fenna tumanyi nti baina omusimbi ogutokomokera ddala era nga kitebeerezebwa okuba nti omukulu ono Matia Kasaija obutalabikako ye nga ye alabika ina kye yalabye nga basajja batibwabulu omusimbi gwe bayola okuva ewa bana abantu gulabika muyitirivu ngera banayise teeka lino economy egenda kuba atematu etagala ndozo ulira. Aliku senzira kwa suman basalirwa ngono mukulu mujema atenga atwala bujiri municipality chadachi yavuddeyo na gamanti finance minister Matia Kasaija mwatu yandira biseko atemo tunabanga a supportinga eteka lino kuita kubanga watachikole abantu nensi yona egenda kuloza nti parliament yona mwatu yali mulukwe olokubanga bawagira ABC ya gamugwanga area Uganda kati bwebunkenke esawa zino obuchaliwo nainga ku PROJOURN Media osobolo tu wendooza yokuteka lino banaliisa oba dibatuddemu likinga commentinga hero subscribinga wena atawanizibwa amajini emirimu jagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabulanga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi wedduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango soko bilango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.